Gye buvuddeko ababaka ba NRM okuva mu Buganda baatandika okutalaga ebimu ku bitundu bya Buganda eby'enjawulo n'omulamwa gw'okuzza obuwagizi bw'ekibiina mu kitundu kino n'okuzuula ebimu ku bizibu ebiruma abatuuze baabwe. Okusinziira ku mwogezi w'ekibiina kya NRM Emmanuel Dombo, kino kigendereddwamu kutereeza kifaananyi kya NRM mu bantu oluvannyuma lw'abantu abamu okusiiga NRM enziro nga bw'etalina ky'ekoze. Bamembers b'akabondo ka NRM abava wano mu Buganda baasalawo bagende mu constituency zaabwe n'ebitundu ebirala ebya Buganda bannyonnyole abantu omulimu ogukoleddwa gavumenti ya NRM. Enteekateeka eno Dombo agamba nti emanyikiddwa mu kibiina era nga baasooka kutegeeza pulezidenti w'ekibiina kino ate nga ye mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era n'abakkiriza. Enteekateeka zino tuzimanyiko ng'ekibiina naye ng'ababaka beekolamu omulimu bo nga bo nga bayambibwako n'abantu abalala abaagaliza NRM okubeera obulungi naye nga ng'ekibiina kubanga kano kabondo k'ababaka ba NRM si kyangu nti bayinza okugenda mu bantu nga NRM tetegedde n'omukulembeze w'eggwanga akimanyi nti gye balaze. Ono agamba ebimu ku bye basanze birumira mu bitundu bye baakatalaga babikozeeko nga bwe kyabadde mu bitundu by'e Buvuma ssabbiiti ewedde. Waliwo bingi ebikolebwako nga tebanava nayo kubanga wano Jjolyabalamu bwe baali e Buvuma abadde akijjanya abantu e Buvuma ku nnyanja abakulembeze b'ebyennyanja baavaayo naye ne banakyusibwa. Epikipiki z'abantu ezaali zikwatiddwa baavaayo nga Ssaabawolereza wa gavumenti amaze okuwa ekiragiro nti zikolebweko ziteebwe. Dombo agamba guno si gwe mulundi ogusoose ababaka ba nrm okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo newankubadde nga ku mulundi guno kino kya njawulomu kuba ababaka batambudde mu bibinja ekintu ky'agamba nti kyakwongera ku buwagizi bw'ekibiina kyabwe. Emabega ababaka babadde batambula bokka nga babaka batambula kinnoomu okuddayo mu konstituensi zaabwe naye ku mulundi guno lwe bakikoze nga balina okutambulira awamu bonna nga bagenda mu constituency okutuuka mu constituency endala. Ayongerako nti enkola eno ebawadde essuubi era nga kati abavuganya batandise okweraliikirira olw'obuwagizi bwe bazze nga bafuna mu bitundu gye batambulidde. Enkola eno ekisooka ewadde abawagizi baffe aba NRM abaliyo essuubi n'abantu abaali balowooza nti NRM kati kaweddemu beewuunya bwe balaba enamba z'abantu abajja n'obwagazi n'abo ababadde batasobola kusituka nga batya bano abatuzoganya. Eria Jengo yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV aga leero.